erinya Captain Kamia Wilson nga mumanyi bawaalo ekyobulamu mukyala wange omu bwati njagala okubayita lunaku lwe Sunday mujje twebaze Katonda akoze ebikulu eri ffe ffenna twebaza ffe Katonda ffe twawezezza omwaka mu bufumbo bukyaki Bishop atugatta wano yatugattira wano era tugenda kuba n'okwebaza okw'enjawulo mujje mutwebalizeeko n'okwebalizaako abalala bonna n'olw'emulimu Katonda gw'atukozesezza kubanga ffe baani abaweebwa obuvunaanyizibwa ate okulabirira omulimu ogukoleddwa munda ne gumulala gutandise ebweru kale mujje tukwatire wamu nga twebaza ate n'ekyebweru tukiguse bulungi Katonda akole ebikulu ebirala gye tuli kubanga bwe tuwaayo eri Mukama ebiseera ensimbi zaffe n'amagezi tatuleka kyekimu tubalinze mwenna ku Sunday mulabe bulungi omulimu tubadde tukola munda oba ogukolebwa munda tuweese Katonda ekitiibwa ate tufune n'amaanyi agakola ogw'ebweru nga tumaze okulaba bulungi ogw'omunda nga bwe guli tubalindiridde Mukama abeere nammwe.